wange ate kati nageze abantu bazze bagulya music wange ne basima ne bajanga basaba soko tubuli wali mwe chipyaji echili mumasa mumasa uchipyaji cho tulete oizo gamba bagone mo decoration the show show eziriwo ezitegekebwa nina show ye kasese era enaku z'omwezi ngabiri mutano ogenda kasese ngenda kubayo kasese ogwo musavu ngabiri mutano ogwo musavu genda kubayo ne Eddie Kenzo ate ichegegwa tewera bidanti nagambye ko nti ngenda kuba ne FIFA Maika naku z'omwezi nga 13 ogwo munana ne FIFA Maika Cindy, Jeshiro, Jeshiro,